Yes, obutwa bufuse obutwa mugwanga eria Uganda eranga buwebwa bakulembeze ku PROJOURN media tukwebaza kwena jo sinzira okubanga ate matu kumukutu kwoli netugamba nti webali kubanga ate osubscribinga nonyigana kade okusobola okubanga updates zonna ozifuna bulungi nnyo nsonga za mawulire Dubai, Qatar, Jordan, Saudi Arabia, Oman abantu baffe yonna gye musinzira tubebaza okubanga ate kumukutu kwemuli olunaku olwalero amawulire agetolola social media negwanga eria Uganda ge mawulire agembeera y'omukulu kyabazinga jalimu omukulu ono emabega kawo wabaddewo kyebayita okwambuka olusozi olumanyiddwa nga kagulu olusozi uno luli saidizeyo ebusoga babadde bagezaako okulwambuka ogezaako okuimplementinga ensonga za tourism ku saidizeyo naye mu mbeera eyo abantu bangi bagenze okwetegereza kyabazinga nga yenna aweddewo omusajja eyali omunene obulungi nga yenna aweddewo ne beebuuza ate kiki ekirya kyabazinga fena tujukira n'omukulu kabaka wa Buganda naye yagenda okuvaayo kulabikako eri abantu buli omu ne yennyamira buli omu n'akwata ku mutwe buli omu ne yeebuuza ki ekigenda maaso essaawa zino ate omugabe okusinziira ku lumbu ye yakugamba ate oyo ye abantu tebamanyi na jali olwembeera jalimu etali nnungi tetumanyi ki ekigenda maaso naye ngaate wotunuulira ASP asimwe fena tumanyi yavaayo n'agamba nti omukulu jeno yoweritibwa Obulamu Museveni ng'anaaleeta omwana we amanyiddwa nga Muhoozi Kainerugaba ku ntebe ey'obuyinza ate walina okubaawo okulya n'okukomba essowaani mu mbeera eyo omukulu ono kigambibwa okuba nti ayina okusooka ajjewo bana abakulembeze bennono oba bana abakulu abatwala ddala cultures ez'enjawulo asooke abasindike mu exile oba abeeko embeera gy'abateekamu ate mutabani we wanaabazze mu buyinza abakomyewo okugezaako okufuna eyo sympathy eri abantu abo be batwala era nga ye strategy emu omukulu tiwabula naye gye yakozesa okusobola okubanga ate agezaako kubanga atwala ebisanja ebiwerako olw'ensonga nti obote yali yagobawo abakulembeze b'ennono bakabaka bonna baali mu exile kati buhabula bwe yakomawo yengeri yokka gye yakozesaamu amageza amangi n'abakomyawo buli omu n'adda mu kingdom ye oba mu bwakabaka bwe abantu ne balabira ddala ng'ate eti bwabula kyakoze gye kiri ne beeyongerera ddala ate okumwagalira ddala naye nga kaali kakodyo yali strategy kati okusinziira ku ASP asimwe Bible and Politics naye bw'atyo bw'agamba nti eyo strategy bagala giteekerateekera omukulu Muhoozi agende okutuuka nga naye ekyo kyakola okusobola okufuna sympathy y'abannayuganda obutateekawo mbeera ya resistance naye nga bino byonna bikyagendera ddala maaso ffe tukuwa updates zokka eziba zeetoolola yekyabazinga embeera yo etiisizza abakulu likinga commentinga era subscribinga.